Ochalaba emikolo n'embaga Saturday edition. Mwani naze. Ndipo uri la sebo. Oje soko gemyo kokatambala kokeba kuwa ira kasimola maiso. Yes sebo. Oga simole kuko tikosa weno yenenga wazira dachika wairenda late. Eye yongeire ku. Nzembo nanga nzira chimbe chenenza kongera kokutola kungambo ino kumalenzi yowe chisafana natyo. Soko kegezemu kwa bono oba utoli kubwa na bulu unji. Utoli kubwa na bulu unji. Yes, sebo. Ote mya bulu unji. Amen. Selekita mpira mwani na zenta ambula. Atambule aje andago umuntu yafana na ajongabu wa mwendo noire. Uchale ku Saturday edition ni mikolo na mbaga edagwe eaka tuwe yunga kwa mwembe Christine Ayangela Owari Bernard edagwe bada China Nsubi muna ichimanyi ntineta kakomo kakutuse omna koralero munange iya sazeo amchale liye iganga amlage mbazadi hei akasera anga senganu nyomugolo msaja wabila tude ichimanyi kamile kavu mkenge ila senga ika ya vila manyo mwaluwe obulungi kubajukira nti emikolo egisooka gyonna egy'okukyala gisooka wasenga era munaye kyobulaba nti no yesenga mu kaseera k'okugyayo omwami we yekayeka yabeera ng'ali in charge kubanga yabeera amanyi omwami we kubanga munayenga omanyi nti senga yakola ne ku nsonga ez'okubuli omwana omuwala era buli kimu kyonna ekisooka omwana omuwala asooka kukibbira kwa senga we. Omukono omukota tubone so
Soko mugeme kukagala kansubi. Uwebale. Beautiful. Selekita. Ngamazo kulonda yohaniwe. Senga amutambuza. Mwantu na balagana abagamba nti yono mwami gwe nalonda era namwambaza ekimuli ekyenjawulo ku byabalala namutuuza ku ntebe ye ate nga bw'alinda ekijuujulo anti olunaku lubeera lwabwe babiri. Bamaama niba ninaze ni baganda bange ono n'omuntu yanasiima mu bange. Soko leke, iwanga nidenti na kugaba ila. Wafuna ya doa uondi. Wasi makuru hani? Kulu angalu wa kulisitena. Kono mwana wangala ya kutani mwini. Oh my God. Kulana mama, ya zana, sili manye nyo. Sabiranga uonde mama. Buli muntu ayagala okubeera ng'akolagana ne balamu be era ky'ova olaba nti be baleeta ekimuli okuwa omukazi obubaka okubeera omulenzi we okuleetawo engeri ey'obumu. Nkitegedde mu lulimi olwange mwenyinza okugamba kano ke bajjanjabira emulago ngamba akafuba. Bannaye akamwongedde. Joka cha naiwo. Katino noli kamuwe. Motofoli misi. Wanji. Motofoli misi. Akango kano soko kante. Zasa kuwa haga. Nga haga yo evude utelevu. Si walala wana na ye elio mwagalwa. Bernard. Oh my God. Antu nukuka abanti ya kwa hiyo. Eyo kubiri evudeli sebala mugo. Tuko sebeza nti tugenda kukuoma. Hatuwa ne brother wa Bernard. Au wali bale okumusiranga kwa chisoka. Kale. Bernard antumye. Nakalabo kana katono tono. We wawo. Kangambe nti atutumye. Era mu kalabo kano oba mu kimuli kino ataddemu ebibala. Ataddemu ebyokunywa, ataddemu ebyokulya na biscuits. Nga okusingira ddala n'ebimuli mwebiri ebyebika ebyenjawulo. Ekimuli ekimyufu kirimu kiraga omusaayi. Nga ngambye nkugambe nti mu bitundu by'omubiri gwe gwonna mu misiwa gye omusaayi gwe wabulira munda mu ye. Thank you.
kagina maso, naye katonda mukatono atoluvanyuma tukomewo.